mukama atuyambe abantu balekera okulooza nti baluni ekijitwala mu bbanga ebakkala yaayo kakati mambusulwa ekigambo kya ekiriwo abantu lusi batutegeera bubi omuntu bwalaba President Museveni tugenda Masaka for example which ejja abantu mwe mwalonda President Museveni nga alina okukola emirimu bw'omulaba nga agenze nga alina programu zaakola kati abantu n'alowooza nti kati President Museveni ali mu campaign actually tuvaayo nga tetwogerera ku kigambo nti mpa akalulu mutugoberere jyo twabadde Masaka nali e Masaka era naluli nali e Bukomansimbi wiki ewedde nabadde Mukono ejindi naye tetuna wantu wetugamba kigambo nti mtu wa akalulu programu gye tuliko eriemu please tulina okubanga tusooka mu kiseera kino okutuukiriza manifesto gye mwatu ekimu ku kye twakkiriziganya nakyo mwatu abagamba nti tugenda kukola kyonna ekisoboka okukyusa ku mbeera y'abannayuganda tumanye ebintu si byangu amu tebinatambula bulungi atubeetonderamu etanatambula bulungi naye twagala kubakakasa nti tukola kyonna ekisoboka okutuukiriza manifesto gye twabeeyamira so abantu batambudde najja President Najja nayogera nammwe mumulinde paka tunave Masaka. Crusade yonajja kokuwa BBS tujja kuba nayo. Ne tujja kubere Masaka ennaku bbiri. For 2 days tujja kulya ku kigambo kya President tibanange munonde mukalulu. It's not there. Ne ekiseera bwe kituuka ndi katika ekiseera kituuse tugenze mu campaign. You know what happens. Right. We go out and we explain to the people. Kali. Kakati system yaffe. Okubira. Yes, yokuleta bakandi yakuleta anagenda kusoma. Kwa mwaba NRM of course muli bigambo nga mwami gundi adachi ogerako. Mwami swando adachi abantu bagenda bagamba tulya MK, tulya Museveni, muzeyi Tova ku mini, bino bili bitya. You know chino che chimu chenja bagamba mwe NRM mugatake musigale eri emu. Yes. Sio gata kukubisa. Okay. Kubisa. Emu kubisa emu. Okubisa emu emu. Okubisa emu emu. Esigaleri emu. One times one. Times one. Times one. Equals one. Emu ke. Museveni. Tova kumeini. Esigaleri emu. National Resistance Movement. Echuchindagalu kubaka kasa. Toba kuhu cha mukilila nyono uluo zanzi. Tetuli mubi wai. Tetuli muchi. Fetu kubisa bukubisa sigala eri one. So finally mchino simanyi. Maybe ndo za maswa itu jafuna. Jafuna akada kalala. Njagala ku baku nga mwena. Abagenu kubira mulu chikula president. Nga tujeyo. Abagenu kubira mulu chikula president. Ako. Mujye. Tubere utu ugrino mkulembeze. Ensonga tuzogere. Ahane uwera wambaka. Kwanga president agenda kujanga chairman wapate. Ajanga president wa Uganda. So my brother Matthias Mpuga nga tuli e Masaka bera wo batwise kubanga ababaka parliament muna baitidwa jango berewo president Museveni tatambula nga candidate he moves as a president of Uganda. Uganda kona bucha assumption munange tubyango